yebali katonda kumi okutuka kakati ngoli mulamu ngosomu kogwobulamu nagamba kino ate yongera okukitegeera nti tubeera bulamu lwakuba tuli bagezi abantu bagezi naye obulamu bugaana abantu balina byonna naye omukka ne gubabula obadde mulamu lwakuba katonda yakyakwagala era yakyakuleseewo kati olwaleero ndeese mawulire malungi ag'omusomo gwaffe ogubeerawo buli mwaka mu mwezi gw'okusatu baguyita who is coming after you oba tukuyita nti ani ajja oluvannyuma emabega waani ali mu kuvaayo mu ekyo ky'okola mu bizinensi eyo mu buweereza obwo bw'okola bw'otunula emabega bw'oti who is coming after you oba ani ajja oluvannyuma lwo gwe musomo ogwo guba musomo mulungi nnyo tuyiga okutendeka omulembe oguddako kebe bizinensi ne mu bizinensi tuyiga okutendeka omulembe oguddako mu bizinensi zaffe tuyiga okutendeka omulembe oguddako mu kanisa mu buweereza bwe tuweereza tambula ng'okimanyi nti who is coming after me who is coming after you ani ajja emabegawo gw'ogenda okuwa akatiiko kale nno omusomo ogwo gubeera buli mwezi gwa kusatu buli mwaka tubeera n'abasomesa kweno olutu tugenda kubeera n'abasomesa era abalungi nga bulijjo ate leero kyeyongeddemu tugenda kubeera ne taata waffe Bishop Kiganda agenda kwogera gye tuli ku kikwatagana n'okutendeka omulembe omulala who is coming after you mu bizinensi eyo oba kale mu buweereza tulina taata Zakariya Sserwadde okuva ejjinja agenda kwogera gye tuli ku kikwatagana n'okutendeka omulembe omulala tulina taata waffe Kayima Bishop John Kayima John yes atengera ye Bishop w'obuweereza waffe tugenda kubeera naye agenda kutubuulira asomesa bulungi kye bayita omuweereza kugambye balungi ku kikwatagana n'omulembe omulala buli lwoba okutambuza omulembe omulala olina okuwuliriza ababadde mu mulembe ogubaddewo amiina kakati gwejja oluvannyuma lwabwe ffe tuliwo olwaleero naye tulina okutula wansi tubawulirize bagamba ki biki ebibalemye biki bye bawangudde biki ebibakaluubiridde kituwa amaanyi kubanga ffe twambala ate bwe bali mu kutuwa byambalo byabwe bali mu kuvaayo mukama yeebazibwe kakati nno nja sanyuka okulaba tugenda kubeera n'abasomesa nga nze kennyini mmire nze ŋŋenda kusomesa tugenda kubeera n'abasomesa abasomesa omulembe oguddako tugenda kubeera n'abasomesa abasomesa family who is coming after you omulembe gw'abaana bo gugenda kubeera gutya olina okubeera omwegendereza omulembe gw'ennyumba yo tugenda kusoma ku family tugenda kusoma ku businesses Peter Kibirige agenda kusomesa ku business yes ye musajja wa business agenda kusomesa business kigenda kuba kyakabi nnyo ate nange ŋŋenda kusomesa nze njasomesa famire n'abaweereza he famire ebeera etya n'abaweereza omuweereza he olina kuba na mitendera ki ng'onaaweereza katonda oba katonda bw'anaaba akuyise bigenda kubeera bitya olina kufaanana otya olina kweyisa otya katonda ng'akuyise bintu bikulu nnyo byere bye tugenda okuyigako tugenda kumala ennaku ssatu tutandikanga ennaku z'omwezi 23 24 25 25 tugenda kuwa lwa saturday tugenda kuyigako kitundu naye zino ennaku endala ebbiri 23 24 ku makya n'olweggulo ku makya n'olweggulo era abamu basulawo jangu na kyakwebikka ow'okusula weewali emmere weeri buli kimu katonda yagabudde dda jangu n'ekitabo n'eppeni mwogenda okuwandiika ebitusomeseddwa njasanyuka okukulaba nze musumba mire nankamirwa ndi hey njasanyuka okulaba wano kuleva transformation ministries ewamala kama kunjagalire bye.